Oluvanyuma lw'abatamanya ngamba okukola obulumbaganyi ku Paster Alyosius Bujingo House of Prayer Ministries International mu kiro ekyakeso olw'okusatu lwa wiiki ewedde. Mwe battira omukuumi we Richard Muhumuza, ab'ebyokwerinda bakyali ku muyiggo ogw'abakola ettemu lino. Kati poliisi etaddewo obukadde 20 eri oyo yenna anaazuula abantu abaali mabega w'okugezaako okutemula omusumba Bujingo n'okutta omukuumi we Richard Muhumuza n'emmundu eyakozesebwa. Abantu ba bulijjo abamu bayinza okuba balina amawulire agasobola okutuyamba. Waliwo akasiimo aka ssente ez'empeke obukadde 20 obujja okuweebwayo eri omuntu oyo. Kino tukikoze tusuubiza abantu era tuzze tuwa akasiimo wekyetaagisa. Mu ngeri y'emu era ekitongole ekivunaanyizibwa kubuuliriza ekya Special Investigations Unit kyeddiza okubuuliriza n'okunoonyereza ku musango guno. Fayiro eno yatwaliddwa ku kitebe ekikulu ekya CID nga okunoonyereza kati kukulemberwa ekitongole ekya Special Investigations Division ekisangibwa ekibuli. Kino kyaddiridde ebizze bitambula ku mikutu egy'amaanyi egya intaneti, ku mitimbagano egy'enjawulo nga bafulumya ekyo kye bateebereza okuba nti kye kyaviiriddeko obulumbaganyi buno obw'emmundu ku Richard Muhumuza awamu ne Paster Bujingo. Enanga agambye nti emmundu eyakozeseddwa mu ttemu lino eriko akakwate n'eyo eyatemula omugenzi Isma Olakise Songera n'enkola kumpi yali y'emu. Emmundu eno egambibwa okuba nti erina akakwate ku masasi agaafulumizibwa mu ttemu erya munnaffe Isma Olakise awummule mirembe. Ate obutemu bwennyininnyini nabwo bwefaananiriza obutemu obwakolebwa ku Isma Olakise. Waliwo abagamba lwaki emmotoka teyayimirira, tebaakuba driver, driver yasigala ali mulamu. Ne ku ttemu liri erya Isma Olakise baakuba amasasi gaakwata Isma yekka, driver yali atudde ku saidi yeeri teyatemulwa. So ebintu by'engebyo bibeerawo naye tusuubira nti obukugu bwe tugenda okukozesa mu kunoonyereza kuno bujja kututuusa ku batemu abatuufu ate tusobole okufulumya alipoota enzijjuvu. Enanga yongeddeko nga bwe bataddewo ennamba y'essimu namba 0741111333 eri oyo yenna alina amawulire ku ttemu lino. Enanga era ennyamidde olw'amawulire agasaasaanyizibwa ku mikutu emigattabantu ku lumbaganyi obwakolebwa ku musumba Bujingo. Kitukwasa nnyo ennaku okulaba nti abantu bano bayitira ku mikutu gino egya social media ne batandika okuwuddisa abantu ba bulijjo. Bw'obabuuza obujulizi obw'amaanyi obwekwata ku ekyo bagamba tuteebereza kyavudde ku kino, ono baasoose kumutta, awo kyabadde ku mukyala, abyo byetoololera ku ddiini, kale tulwale kiriwo. Ategeeza nti bamaze okukunganya obutambi obulaga obulumbaganyi obwakolebwa ku Bujingo. Ebyo bibeereddewo ng'olunaku olw'eggulo Paster Bujingo yasinzidde mu kusaba n'alangira ennaku 7 ez'okweyawula basobole okusaba n'okusiiba olw'ekyo ekyamutuukako mu afiira ne Muhumuza. Wiiki eno yonna mbasaba mbegayiridde tugende maaso n'okusaba n'okusiiba tumalirize ku Sande. Manye sirimu lichani sija kuswaza. Soiman Mtevi ya kusake degwe na ukulabu kede TV.